kuza mwabada wada tuka mchibuga doha yagami iti ainesubi imenebi gendo kutesibu kuvalu na kororo paka nchakuru na koroko hili mingenda kuvamu esubi yali gendo kuyambo kusuro kutandi kilu wako kutandi kukumara doka doko nolu tano oruli mchitundu echo orucha agenda maso auliriza muna fokongero kubumbo jam yeda irekita jeno wa CIA okuvamu gwanga la Amerika gubaita William Burns agami iti esubi weriri ilio kongero kula vile dalanga basu uro kutuwa kuzikirizu ganya eza na madara okongero kumia duka doko nolu tano rumaze ebanga ya maka muramba ngalugenda maso kongero kubumbo jamu bitundi ebe nja ulo auliriza Gaza ne Lebanon mubuta kanya boka njini wana madara obucha agenda maso auliriza amunafo kongero kutambula amunafe wonam wabula wadentesu ganyezo zigenda maso auliriza atebo bulumba ganyo kufakuruda lwaba Hezbola ku Israeli mbucha agenda maso kongero kutambula nebu kerede kumachagoru na koralero Israeli auliriza banasi bayo basibia mbasuze baba demu duka duko wa amanyi anti Hezbola esindi sebi komporo butelevu era nebiole kira echubuga chibaita haifa nebitunde bilala ebinja urumu Israeli auliriza wonam Israeli amajago kutaka mulipote evote ganaba kula bulungi nyo mangamiti amajago kutaka tengana bakora bulungi nyo kutaka mugwanga eria Lebanon jegasi ndikibukulona gana obuterevu na ba Hezbola wakati mu lutalo luno olugenda nga rongero okutambula mbitundu ebyo munafa uliriza erango nakulegola abajasi ba Israeli batano eranga kimazo kakasibo kosira mukunonyereza ndi buruna ko olucha Israeli efiru abajasi batano wakati wa batano ne 10 abatibwa buli unaku mukulwana gana auliriza okwokutaka mukulwana gana auliriza okwokutaka okwongera okulaba ddala nga bongera okulunagana mu lutalo luno munafu olukyatambula era oluliwo olunaku munafu olwaliro era nga n'onakuleggulo abajasi ba Isirayiri batano tebalutonze mu kulanagana amaserengeta g'eggwanga lye bayita Lebanon bafudde oluvannyuma lwa Hezbola obbako awuliriza ebikompola era ogendo kakana nga abo tebavudde wafiiridde ambeera eyo munafu eyabaddewo era omuwendo guno buli lukya kugenda maaso kwongera okwongera ssaako ne tanka kuba kumbe buli kaseera awulirize zigenda maso okwongera okweyongerera ddala wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kiri n'engeri gye kitambula mu bitundu awuliriza munafe wonam era nga amawulire gongedde okulambika nti abajasi bano babadde bakola bikwekweto mu bitundu byennyini munafe bigenda maso era nga onakuleggulo Isirayiri mu butongole egambye nti wiiki ewedde mu nnaku musanvu efiiriddwa abajasi 37 mu wiiki emu okuva awuliriza wakati mu kusomoza nga bekuli negamba ekyakola buli kimu kyonna okwongera okutambula wonna era mu manya agafulumidde ku mikutu gy'amawulire omuli gye bayita Jerusalem Post Disaco n'omukutu oguyitibwa Al Maharim n'ogwa Israel Times nago gugafulumiza n'ogwa Wainet Sako gwa Al Bawaba n'ogwa Press TV n'ogwa Arab News n'omulala munafu oguyitibwa Gulf News ne Middle East Eye n'ogulaze buli kimu kyonna era gulaze Captain bamuyita Avraham Joseph Tiarutonze nemu nabe gabayita Master Sergeant Girard Amarachi nemu laba muyita Captain Amit Guyuti nemu nabe gabayita Major Eliav Emram ne Abitobo awuliriza ne Sergeant Major Saulo Maya Moya na yoke nyin miaka na musanvu yafide awuliriza mukulanagano kwa na madara omwogezi wa majega Israeli bamuyita Daniel Hagari babadanyura wakati mukosomoze kwa manye agami tokusomoza bo kwa manye bakosanze ku roddoro olobufanjuba bwestaza awuliriza mu maserengeta ga Lebanon yibongedde okusanga obuzibu wakati mu kulwanagana konyukwe nyinyi okuvudde kaba jasi baibano ogenda nga bafuna okusomoza bo kwa namadala mu lutano awuliriza olichabo mboja tulabe Sudan kitambula kitya kubanga ne Sudan ebintu sibirungi nakamu Sudan ibintu sibirungi nakamu wano ku lukalu lwa Afrika abasajja batabuse balwana buli kaseera mu Sudan wane mundu tokoto obuteddiza mu gwanga la Sudan okwongera okutwalisamu era otusimbulidde era otandikidde n'oluvannyuma tulabenga tusensera amawanga amunafe amalaga enjawulo amawulire agava munda mu gwanga lya Sudan
awulirize enjuyi zombi ziganya okussa wansi ebyokulwanyisa wakati w'oludda lwa gavumenti erimu bukulembeze ekulemberwa Jeno Abdul Fattah Burhan n'oludda lw'abayeke olukulemberwa Jeno Muhammadan Dagaro mu kulwanagana okumaze kumpi ewiiki namba nga kubombojja munda mu ggwanga lino munnaffe erya Sudan. Era gavumenti erimu bukulembeze mu butongole egambye tegenda kuyimiriza nnumba zonna zekola ku nfo z'abayeekera ba Rapid Support Forces mu Sudan n'egamba nti erina okakasa nga emaze okunula ebitundu byonna abayeekera bano bye balimu era mwe bagenda nga beergesiza mu Sudan. Era ng'okulwanagana kuno okuli munda mu ggwanga lya Sudan kwatandika omwaka ogw'edda ogwa 2023 era kwatandika mwezi gwa kunaga ennaku z'omwezi 15 okuva olwo n'okutuuka munnaffe olunaku olwaleero. Wabula okulwanagana kati okw'amaanyi nnyo kwatandika wiiki ewedde era nga nakati kukyabumbujja n'ebukeredde ku makya g'olunaku olwaleero embeera tebadde nnungi n'akamu Sudan waliwo okulwanagana. Era ng'ekitongole ekyensonda ekiddukira abantu abali mu kubundabunda kigamba nti abantu abali mu ssaza lye bayita ajjasi mu ggwanga lye bayita Sudan ne mu kitundu eky'obuvanjuba bw'essaza eriyitibwa Darfur mu Sudan nabo kennyini mpawo we bakyege kaluba olw'obungi bw'abantu abadduka mu bitundu ebyo olw'okulwanagana kwennyini okw'amaanyi munnaffe okuliwo. Era gavumenti eri mu bukulembeze ekozesa nnyonyi z'ekika kya Meiji ssaako n'ez'ekika kya helicopter okwongera okulumba enfo zino ez'abayeekera. Era gavumenti erimu bukulembeze wadde etuukiddwa ekumya bino byonna egavumenti waakiri okujja ng'emaze okunula ebitundu bino byonna wakyali embeera etali nnungi munnaffe kyatambula. Era nga mu ssaza lino eriyitibwa Gazira ewali okulwanagana okw'amaanyi munnaffe awuliriza bagamba nti abantu kumbi abaliyo nga mu 14 nti bakyalina we beegeka luba olw'embeera etali nnungi awuliriza eriwo munnaffe olunaku olwaleero. Embeera eno awuliriza ezeetambula era nga namuula gafuniddwa okuva mu kibuga Khartoum ekikulu eky'eggwanga lya Sudan nabo kennyini wabaddewo okuwaduka kwa bomu mu kibuga Khartoum mu nfe ezimu ezirimu akabenja ka Rapid Support Forces adala mu gutundu ogwennyini. Era nga Jeno Burhan agamba nti ye kennyini alwana olw'ensonga nti waliwo ensi ezimu ez'abawarabu ez'amaanyi eziri emabega w'okugeza kutabangula eggwanga lya Sudan nga bawe abayeekera bano ebyokulwanyisa eby'omulembe be bakozesa okwongera okulaba nga bakuba ennumba zennyini munnaffeza na madala. Era nga abayeekera bagambye nti wakati mu kulwanagana kuno abantu abulijjo abasukka 15 be bakafiira mu kulwanagana kuno kwennyini awuliriza okugenda maaso kwongera okutambula. Era nga abayiwanyi bano abayitibwa Rapid Support Forces kinajjukira bulungi edda baabayitanga bajjanja widi mu Sudan abaali batondwawo gavumenti omukulu gwe baayitanga Jeno Omar Al Bashir wabula oluvannyuma ne beekyusa olwo ne bayingira mu gavumenti ne bafuuka Rapid Support Forces olwo nno bwe baavaako obutakkaanya ne gavumenti ya Jeno Burhan ne buli omu n'atandika okugenda maaso okwongera okulumba munne. Omuduumizi wa kabinja kana kabayeekera mu Sudan gwe bayita Jeno Abu Akra Kaikeri mu butongole avuddeyo n'agamba nti gavumenti yebasosokereza mu nkambi zaabwe okuva wiiki ewedde ku lunaku olw'omukaaga wiiki ewedde n'okutuuka awuliriza olunaku olwaleero nga bagenda maaso okwongera okulaba nga batunka nabo kennyini. Bagamba nti gavumenti eyo kennyini eyalumba enfo zaabwe n'ezisuulako bomu olwo nga tewali kyakuza kyonna wabula n'oba alina ogenda maaso okwongera okweranirako ddala okwongera okulaba buli kimu kyonna bwe kitambula. Wabula gavumenti mu butongole gavumenti yeddiza ensozi eziyitibwa Jabal Moya era nga zino zeesudde ekitundu kya bugwanjuba bw'ekibusaza lino erye Gezira eri mu ggwanga lya Sudan lye bayita Gezira Province awulize wali obutakkaanya obw'amaanyi obugenda maaso okwongera okutambula. Era omukutu gwa gavumenti ggwanga lya America guyitibwa Voice of America gufulumye ku makya g'olunaku olwaleero agulambise ne gugamba nti embeera eno mu Sudan buli lukya eyongera okuzingamya enteekateeka zonna ezigendereddwamu okwongera okuzza emirembe munda mu ggwanga lya Sudan awuliriza wakati mu byonna munnaffe ng'ebigenda nga byongera okutambulira mu ddala. Era wakati mu bulinnya ebigenda maaso ensi ez'enjawulo omulimu bwakabaka b'eggwanga lya Saudi Arabia okwonna okwoteka n'eggwanga awuliriza erya Misiri ezikola ekisoboka kyonna okulaba nga zongera okutuuza abakulu bano bombi Jeno Dagaro ne Jeno Abdul Fattah Burhan okwongera okukumya obusambattuko muno n'empawo kalungi konna akavudde mu ntuula zonna ze bagezaako okwongera okutuuza enjuyi zombi okwongera
okwongero komi obusamba tukobuno awulirizo obuliwolu nakolalero erango okulanagana kuno kigamba nti abantu abamu abadduka emundu mu Sudani bayingidde kitundu kya gwanga lya Chad abamu badduse badda kuddalo ekitundu kye bayita ekye Darfur abasinga obungi bayingidde Chad munda okwongero okunywa obulamu bwabwe bonna eranga kigamba nti e Darfur emundu esekebukira mu kabaga bakita Al-Fashal awuliriza kali mambuka g'ekitundu kye bayita Darfur mu Sudan awone emundu yoke nyin wegenda maso kongero kulaba ngadala egenda maso kongero kubumbuja ekibiina kyamaga amagate ekitaddewo enkambi y'abantu ababunda bunda gye bayise zamu zamu kampu eranga eno awuliriza bagitadde mambuka g'ekitundu kya Al-Fashal abantu gye baddukidde olw'emundu esekebuka yoke nyin awuliriza mu kitundu ekyo ekigwangero mu mbeera munnaffeeriwo eranga jeno Burhan yatabuka oluvannyuma lw'akabinja kanakara RSF omwogeza na ddala mu mwaka guno gwennyini okwagala omutta nga kakozesa drone eyalumba wakati ku lukiiko oba ku paledi y'amagye nga bagatongoza boke nnyini ne bageza kwongera omukolako obulumbaganyi okuva olu n'okutuuka olunaku olwaliro tebaddangamu awuliriza kudda mabega okwojjako kwongera okubalumba United Arab Emirates erumiziddwa nti yemu ku ezo ziri mabega webitagenda maaso bulungi Mugwanga eriyitibwa Sudan era nga lipoota nyingi zirumiriza ensenu neri mabega w'okutabangula Sudan ng'esindika emmundu mu kabinja kamukwata mmundu okwongera okutabangula emirambo gyonna emirembe gyonna awuliriza naddala mu gutundu gwennyini omwogezi era omu ku baduumizi b'amagye ga gavumenti mu Sudan bamuyita Geno Gapil yewa abadde alambika bulungi agambye nti bakeddiza ebyalo mukaaga bukyanga batandika okuva wiiki ewedde okubagana n'akabinja kano aka Geno Dagaro n'agamba tebagenda kudda mabega wadde okuyimirizaamu operesoni zaabwe ze bakola ku kibuga Khartoum wamu ne ze bakola awuliriza mu kwetula ebitundu byonna nopaka nga bamaze okumalayo byonna munnaffe bitambula bamuyita Lieutenant General Ibrahim Gabil yayogedde ebigambo bino mu mbeera etali nnungi mu Sudan munnaffe nga bwe yali mu kitundu ekyo ogenda maaso kwongera okutambula era ebitongole by'ensi yonna naddala ebiddukira abantu abundabunda bigaita omuwendo gwandirinnya obadduka oba ababundabunda mu Sudan n'okwegatta kwabo bakyagenda maaso kwongera okubunda bunda olembera ye olembera yobunkenke n'olutalo olukyali mu bitundu munnaffe n'okutwalizaamu eranga Sudan wakati mu lutalo n'olwo n'olugenda maaso yalumba obulwadde bwa kolera kumpi ekibuga Khartoum n'ekibuga kye bayita Omdurman n'ebitundu ebirala eby'enjawulo birimu obulwadde bwa kolera obuva ku bukyafu olw'enkambi zonna ezabundabunda omuli abantu bano abadduka mu bitundu byabwe olw'obusambatuko n'entalo eziri mu bitundu ebyo ne mu ggwanga eryo Eriti wa Sudan awuliriza nebukeredde ku machagolo na kolera mera ya bunkenke yadduka dduka mu gwanga la Sudan ekyagenda maso kwongera okutambula nebukeredde ku machagan agolo nako amuna forward room mu nsi eriti wa Sudan nakati embera sinuje nakamu Mwivako munda mu gwanga la Sudan munafa awuliriza program sawa 2:04 lunaku lwa Monday